Weewaawo saagala kuseemya okufaananako anaakoola entungo nti tugende tukoole omuddo. Kyali mu kifo ky'okukoola entungo okoola muddo. Wamma muliyo mutya abalasangeye mugundire kitumbi atumbiire. Nange nkyaliyo nkyamoga. Weewaawo ng'embeera yeeyiyo ey'ekiziribano okufaananako gonja omwokere mu ssasa naye gwe zisanga zigumira ekikere kisula kitudde ate era kisiiba kitudde okuwummulako beppo nga kifuuse omukabuya. Twagala okumalayo waliwo akatundu akaasigalira ate nga bagamba kyoleka emabega kye kikusingisa omusango kuba emmamba. Ab'Emmamba bazaala bakabaka Ttembo Nakibinge, Ssuuna ow'olubereberye, Mutebi, Jjuuko, Kayemba, Ssuuna owookubiri, Kiweewa ne Kalema. Bakabaka 9 beddwe. Ekika kino kyo eky'Emmamba bwe tugamba Emmamba, Emmamba ezadde ku bakabaka. Ttembo abamuzaala bammamba eri eya Nankere. Ttembo be bamuzaala kuba maama we yali Mukerekere, nnyina yali Nattembo n'erinnya Ttembo we lyava. Naye nga Zaakaliya Kizito Kisingiri y'omu ku bakuza be tuyita ba regent abasatu bali ku micwe egy'okubiri kuba yali muwanika, yali wammamba eyagabunga, yali muwanika owa Buganda wakati wa 1900 ne 1917 yali wammamba. Mukaajanga ono yali Mukerekere, mumbuwa wa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye era yakola ne ku myanga egy'okubiri yali wammamba eyo eyakakoboza. Ate mu byafaayo omusajja yayitibwanga Nakaswa yali Mukwenda yagaziya essaza ly'e Ssingo ku mulembe gwa Kabaka Nakibinge era naye yali wammamba bw'atyo. Nno ye ate bwe yafa baamuggyako n'oluwanga ne balussa e Buwalula oba Buwalula eyo ye wali oluwanga lwe lwa byafaayo. Ab'Emmamba omubala gwammwe kandowooze nti ab'Emmamba engeri gye bali abangi wano bajja kugukuba kalya kokka bakalaba okulya empola mbw ate ne bakatenda obukodo. Sirya mmamba amazzi nnywa bwe ndikwatira mu menvu n'ebikuta alibirya. Abange atali nnyini mwana tamufiirira, ate nnyini atuuma omwana erinnya yamanya n'amakulu gaalyo. Si bwe kiri akali mu ngoma kamanyibwa muleezi. Bino eby'emibala tebijja kunkutula kanenero, kambirekere mukoddomi wange Kajaya Stephens Balungi Nsiiti akuba omubala gw'Ab'Emmamba. Njagala ne mukulu Kizito naye akuba omubala gw'Ab'Emmamba. Omukulu Kijambu Andrew nawe njagala okuba omubala gw'Ab'Emmamba. Agamannya gammwe namwe mumenyekere ebintu byammwe tebijja kummenyako kutuuka nkizi.